nali ngambye nti we kunaaba kusayininga nze njo sembayo olwa politikisi waffe wano aliwo mu tennis parliament omusajja gwe bayita Honorable Odongo Oto yatusayiningisa ku kiwandiiko tugobe omukulu omwo n'akijjukira ove sadeni n'abula nakyo kati omu ku baali batandise process eno Honorable Alioni nagenda okumulaba emabegako nga taliiwo kakati sebo trust gye mbadde sigira naye ate nkubaddeko n'akapipi kali ako mu kulonda okwaggwa nako kenzyewo okulonda Museveni bwe yajja mu constituency ng'eno tumugoba n'omugamba Museveni jju naye ako nkajjeewo sebo kuba naawe oli muntu kati nze ntaddeko siginikye yange eno kubanga babadde allegations nti abatataddeeko baatuwadde buli omu $25,000,000 kati nkireese njiteekeko naye nga nkusaba sebo weetadde ku mulimu guno olina okuguggusa tetujja kuwulira luddi kyankeera mbu olupapula baalubbye mbwate kiki at least gusa process ffe tujja kubanga tugize kubanga naffe tuzze wano nga tulwanyisa bukenusi olubereberye ekibiina kya nuupu bwe kyagoba memba waakyo ne bakiteekamu mbu omukulembeze wa nuupu mbu awalana banne kansuubire nti gwe toli wa nuupu kuba memba abali kuno toli wa nuupu ne basalo pendi si ba nuupu kati ekitegeeza tuli ku national cause nga bwe tugobye bano abo 1.7 trillion ne beegabira n'emisaala buli mwezi $230 sebo kino kikusaba okitwale tine zino supplementary ezijja buli kaseera zino eziri mu trillions nazo tukwatire wamu sebo ate nkulinza omulundi omulala sebo kyenkusembyayo okuleetanga signature tuteekeko emikono nga tulwanirira abaana ba nuupu abali mu makomera okitegedde ekyo sebo mukama wange nze kyekyange sebo kyenkutikidde bw'otogguse process eno omuliro gujja kukwokya ogw'ebyobufuzi sebo byebyange sebo nze omukono gwange ngukuwadde obeere mirembe sebo neyanziza nnyo mu butamaguzi sebo webale okuyimirira ku ludda olw'ebyafaayo mbadde sikwesiga naye transparency and accountability naye wadde obaddeeyo namanya nti ku mulamwa gwa accountability era ajja kwegoba yekka atuuke era nebaza hulira bonsamba webale kumuggusa tutambye wamu ku nsonga nange njagala mugamba sekikuba omwesiga wali byamutabukako butabusi